bwino okuva saidi ze Kamoocha ye kyagamba nti abavubuka beyayise hooligans nga bayambiwako omukugu bayita Fred Nyanzi muganda wa Bobi Wine yasobodde okuba ate nga n'omusango aguteeka ku poliisi y'ekira ng'ategeeza omukugu bayita Fred Nyanzi n'abavubuka be basobodde okuba ate batimpudde okumalamu amaalo n'okumanyira famire ya Bobi Wine olw'embeera nti omukulu gwe bayita Bajavayo n'ategeeza ye tagenda kuwagira Bobi Wine tagenda kuwagira Fred Nyanzi oba baganda ba Bobi Wine abaagala okwesimbawo yagamba agenda kuwagira Bobi Wine yekka abo banyanzi beenoonye era yavuddeyo n'ategeeza bingi nnyo naga nti Fred Nyanzi byakoze mu people power ayongerako n'ategeeza bw'akyalina kadi ye n'aleemu era musajja we n'aleemu Fred Nyanzi ng'ategeeza Bobi Wine weewala omusajja oyo nga Bajjo ayogera ebigambo ebyo byonna nga bamaze omutimpula n'agamba nti agenda kuleeta ne bwino ng'agamba akyalina kadi ye n'aleemu omukulu gwe bayita Fred Nyanzi muganda wa Bobi Wine era Bobi Wine akimanyi nti yava mu NRM kati Bajjo bamutimpudde ne bamumalamu akamantaalako okumanyira baganda ba Bobi Wine ne famire ya Bobi Wine neyebuuza Bajjo olya mmere ki abaana baffe tugibamme mu mbeera nga bweyatambudde omukugu ayita Bobi Wine tekyasobodde kuba ate nga kimulekayo yasobodde okuba ate nga olunaku lwajjo yayisizza obubaka bwe ku Facebook ye n'awooninga okwerumaluma okuli mu people power wiiki ewedde ebyabitex mwabuulira mbu ayagala kuvaayo Bobi Wine yabayisiriza mbubaka butini nnyo n'ababuuza bassebo mukoleraani abaagala okulwanalwana Bajjo n'abitex n'abalwanalwana bonna bali mu people power yabagambye bw'ati olwaleero njagala kwogera ku nsonga gye ndowooza nti nkulu nnyo ensonga gye ndaba ey'abaganda baffe abali mu struggle naye ate nga bazze mu kulwanagana na kulangirangana naddala nga bayita ku social media bakomredi bangi nnyo bagenze maaso n'okukozesa social media okulumbagana ate bannaabwe abali mu struggle bakonjeragana bavumagana balangirangana beswaza ate ne baswaza ne bannaabwe noononya ekigendererwa mu ekyo ne kikubula bangi bagenze ne maaso okugamba nti mu people power mujjudde bambega abakolera mu 7 bakikoze kagenderere okugezaako okumalamu amaanyi n'okwawulayawula mu bannaffe kati awo wennebuliza ngera bwe mbadde mbuza ebbanga lyonna lyonna gye buvuddeko nti baganda bange ani gwe mukolera ngera bwe nzize nkyogerako ebbanga lyonna eriyise ye mukulu gwe bayita Bobi Wine yeyise mbubaka mpolampola n'abategeeza abalwanalwana abali mu people power mukoleraani n'omukulu Ashbaga yamuyisizza mu mbeera ya okwogera ngero n'agamba nti bangi nnyo babagula abeetadde katale bajja bagula abamu naye bagenda bagula layisi Ashbaga wulira nga banoonya abo ab'okugula era omuntu yenna muffe yeeteeka ku mudaala ajja kugulibwa bangi babagula ssente nnyingi nnyo naye ate abalala babagula layisi kwegamba eneringa slave trade oba okugula baddu nga kuba ekyenjawulo kyokka mu mbeera eno tebatunda mibiri gyokka wabula batunda n'emyoyo gyabwe embeera bwetambula abeerumaluma abitex twawulira mbu oyagala kuvaayo mbw ate ogende oba walidde nabuno bubwo ebiseera bingi batuteekamu abantu abaleetawo obukuubagano n'okwawukanayawukana mu opposition ebiseera ebimu babeera kiriya ne bagamba bo ba gavumenti naye ate n'ebiseera ebirala beekweka mu opposition omwo okugeza mu mbeera ng'eyaffe bajja kikola akagenderere balumbagane abantu abo bonna abeetolodde omukulembeze ekigendererwamu ekyo nti baagala omukulembeze abeere nga teyeesiga era nga yeeraliikirira abo abantu bonna baakola nabo era mu butuufu omukulembeze bw'aba waakuloba n'agwa mu ako akatego ekyo nno kiba kyabulabe eri struggle yonna n'olwekyo baganda bange buli muntu tulina mulabira ku bikolwa bye ye mukulu oyo gwe bayita Bobi Wine ng'ategeeza ku ntalo eziri mu people power Bajjo we yaviiriddeyo yasobodde okuba ate nga tadde omusango ku police station nga guli ku SD reference 42-305-22 ng'agamba nti bamutimpudde n'emmotoka ye ne bagyasa ey'omukulu Bajjo ng'agamba nti muganda wa Bobi Wine gwe bayita Fred Nyanzi yasobodde okuba ate nga kimutuusaako Bobi Wine abadde asirise nnyo naye yasobodde okuba ate ng'avaayo nayogera ku nsonga ezo eza people power okwerumaluma n'abategeeza abakulu mukoleraani